Yanjire koko kubalabi baffe. Yo, abalabi baffe amanya nedobozi nze Opa Fambo King Rwaga era nga mbasazeeko wano magezi. Opa Fambo. Yeah man. Twasemba okulyanga bakututte mugundi bakutte ng'omubbi wa kasimu bakutte jeke bakutwala ku police ku byo komisajja. Namaze nenvaayo. Byaggwa bitya omusajja wamuwa ebibiri omusajja wamuwa ebibiri bye omusango nga bwe gigenda mu maaso wakola otya okuvaayo. Owayi balo yange basalako ensonga zonna ne ziggwa era sawa ina nize leeta ntwala mu kooti kuba omukulu yagamba agenda kuntwala mu ki naye ate naye gye bigenda okuggwera ngenda mutwala mu kooti ng'omutwalirako olw'okudamejinga erinnya lyange ye omukazi tewamulya lwaki omukazi tebamuteekako bu namba plate nti onali tekeni fena ffe tutambula tukwana abantu baffe katugenda beeramu ebyo bakwasa tebakwasa omukazi ennyini agamba tuukira ku nsonga gwe tonoonyerezaako risaaki munoonyewa ate mukozi wa gavumenti mukolako otya risaaki kakati sooka otubulye Opa Fambo ekyabakazi kino era watadde n'akayimba muk'omusajja lumbe lulumbe lwa ddala muganda wange era bw'otagenda mpola so ebekkubye yamaani naye abakazi bo bakubeeredde ki owayi munne n'agamba ki kati bw'oba ogw'okwana yakkiriza kati nze nkole nti omukwana n'omugamba bebi muli amazima olinayo omuntu onagamba Opa ndi singo ate ndi mukunoonya omuntu agamba Opa ndi singo n'ebyabasajja byantama n'omunyonyola obugambo obuwomerevu bwakukkiriza ne mukwatagana ate kati gy'osanga embooko kati nze naye munemba siina ki kyakola siina musango ye gwe n'omukazi oyo mwesanga luddawa nze n'omukazi twesanga ku kyennyanja kyennyanja kyawa kyennyanja ky'emulongo kyokka twasingana ku sipiiki awo nga ngenzi nywa kacaayi gyetusingana omukyala nga tudeeka ku ki ndowooza kibayite oba okwetega naye gwa mukyala ne munyonyola ensonga zange nazikola ki nazikiriza kuzitegeera naye tutandika okukwatagana twakwatagana emyaka ebiri emabega okitegeera bwe tukwatagana ne tubeeranga ffenna bwajjako ewange n'amalayo wiiki bwe ngendako ewe ne malayo wiikendi lwenti lwakaabye ne muteerako omwana yeetaze ka fiizi ne muyirako lwensobodde so toyinza kumbuuza lwaki nasula mu nju etali yange enju nagiinako obuvunaanyizibwa kubanga nange nali nsula n'enteekayo kati gwe yakulaga omwana walowooza yamuzaala mu muti kati abalina abaana be bakyaba tebafumbirwe sebo waliwo ne ba third hand second hand bokka ate nga kyenkubiriza bannange abasajja mwagala ennyo abakyala kubanga abakyala balina ennaku taakukwane era gwe olina okukola ki ye omulimu gwe kweteeka kunyenya bbina mukwane akunywe bw'aba alina bw'aba talina mukole ki mweyongereyo anti yakulaga omwana gwe omwana oyo tewanoonyereza omwana oyo ddala kitaawe tajja n'alingizaayo keekiro kati wema nange nina omwana kati ye teyanoonyereza maama w'omwana bw'anajja n'amusabula so ebyo bibaawo oli bafuna obutakkaanya bw'aba bafunye obutakkaanya lete kinnemesa kukola ki kweyongerayo naye oli muzadde Opa nina omwana gwe banga nti wange aliwa mami we tayagala tugende ku DNA naye nga gyali akufaanana anfaanana kasimayiro gyali baŋŋamba wange ngezaako nnyo omukyalo omubeerako oleeta omwana tugende tumukebere ekitegeera lwalisalawo tuligenda ate munene akakamukaka nesooka ombuulire bazadde bo ddala Opa baawulira batya nga bawulidde ensonga ziri eri nga bakutteremuka omusajja ate bakutte okabala kati no kankunyumize mama wange kiyinza noba kyamwesanyu mbuuza lwaki kitya mami wange saawa bulijjo ebbanga lyonna nga mbuuza Opa tolinayo mwana nga neebuzaabuza Opa tolinayo mukazi nga neebuza bwakubira ku bakyali bange John wule wayi mugambe mukyaliwo talinayo mwana so bwe yawulira nti abali ali muvuyo bw'abakazi yasanyuka naga final omwana wange ati sikalabeere muvuyo n'akakasa nti oli ndimize mirala naye yasanyuka era ne munnyonnyola n'aŋŋamba aya basi omukyala aŋŋamba olunaku lwe yafuna olubuto bwe yannyonnyola omusajja n'amubulookinga kati omukyala nga mulokole tasobola kujja mu luki omukazi oyo agamba yatoba n'omwana ebbanga lyonna paka lwe yali atandise ovaamu myaka 2.3 nze ate wennyingirirawo so kasita nawuli yabambye emboozi ey'ennaku ng'agamba lwe yafuna olubuto omusajja n'amubulookinga awo nze we natandikira nzibe gaapu eri omutima gwe ngubikkeko kali aleme kuddamu lowooza ku ki
mukumire bambi musanyu kali nange ekyasinga okunnuma embogo ze bankuba nakabiranga ebintu bibiri nakabanga nga ngamba laavu yange okitegedde kati nga bankuba nenze nga nkutusa omutima kubanga mbadde mukola ki mwagane muganda wange abasajja bangwako bana bankuba embogo ne bankuba ensambagire omusajja yateeka paasi mu soketi nekwata omuliro ne banteeka ku kabina olaba gwe baali bakyamu oba baali batuufu okunsanga ewange gyendabirira nsooka otubuulire baali bakyamu okunsanga ewange gyendabirira okusanga okabala muka musajja baali bakyamu simanyi nti no nkabala muka musajja nze nali manyi nkabala mukyala wange ebiwundu byo biri luddawa bye bakwokya ne bakkuba nga tetubiraba tukulaba onyirira wenna naye ogamba ebiwundu gambe banje kyakabina kyogaa kano kabina ebiwundu biragako mikwano muganda wange banjokya bankuba embogo naye kati akanyomero kesiryerabira yali process yakuvamu eyo nju paka we nalina okugenda mu ddwaliro akanyomero ako kaali kaddakiika nga 4 jukira banjokeza akabina kabokisa bakookya eno neeno kalingiza omusayi gukola ki wika nziruka nina okwekwekanga Opa Fambo naye ate nnoyimiriza boda kuba nali siina bwenzija mu motoka kuba nziruse ndi buki nabeesumattulako nempeta nga banaiba bavuddeyo bakyankalanyiza kakati nadduka eyebunamwayo eyo nziruka nyingira akasiko kati jukira nina okuyimiriza ki boda naye ate ndi okuva nti Opa Fambo wuuyo ali bwereere kati nga boda ejja nogiyimiriza naye ate bwe neyongerako emabega kati eno jukira banjokeza amagwa gankoonawa muganda natagala bankubye okugulu sobola okuyimirira bulungi omusajja mune bwe yajja neneyanjula muganze Opa Fambo ngudde embabbi bwati mune nateeka ku piki nga mmanyi nanvuga nandireeta nsuula emakindi kati olwo omukazi oyo kyetwebuuza kiri kimu akwagala atya ggwe ng'olabikanga ragamafini atalina mbya katonda omuyaya ate oli yalina mulokole mandi kati omutima gwange tegwasiba nviiri ekira omutima gwange tegwakuba ttatu ate nga bibeera bya mutima laavu eba yamuki ya mutima kuba osanga ne bajentoli nga mukiitinzi kufa so omutima gwange tegwasiba nviiri ni musajja waddala jasonda balwa bivi kati yenze muvubuka asinga okwesigibwa n'emikwano gyange gosobola oteresa omukazi n'amala naye omwezi gumu nga gwoli mu kyalo n'omusanga nga simukutteeko oli wamala bbanga alyenkana kyana tonnaba mulya ate ogenze mu mpozi ya kisenge ekanjikolere senga Justin ogenze yotugamba muno omala omwezi bulaba nga tonnaba mukwatako okunesiga kwe baliko banesiga kufa nze muvubuka omuyimbi abadde asinga okwesigibwa mu byabakyala ngera bagamba Opa wange ne bamulegera mukyala omusajja wa ddembe naye gwe tewatya bizibu abasajja batera okutyaba abakazi nti bajja n'ebizibu byabwe nga biwerawerako ani omukazi ne bajja n'ebizibu biba bisootinga kati kizibu kye kiremerera of course ebizibu byonna bibi obwana okulwala okuyiika eminyira minyira bagisangula katambala kabitaano so byonna wabimalanga abigumira ensonga zonna nenzikolako omwana ne ku ssomero ne mutwala era nga ayita ango Opa nga ntuuka ku ssomero ango Opa n'embooko ze bankuba muganda wange naggwamu n'ekisa ekiyamba naye kakati Opa Fambo yamani kiki ekyazzeeko oluvannyuma olw'omukazi oyo olw'omusajja okutulugunya bw'atyo wafunyeyo omukazi omulala oba olinayo gw'olowooza oyiikiriza otwale owuwo omulala mpozi anjiikiriza bw'abaayo naye nze kati njagala neekwanire tugimanye nti tuwandiike nti gwonkwanye embooko zenna bwe ziddamu ga wono yeyankwana ebyokukwana ndabika mbivuddeko oyagala kikula ki kyogere wano bakitegeere yino waddala bere kati ajja mu nzira bakimanyi gwe tunulya Opa Fambo omalayo nti yingirawo waliwo omuyimbi omu yagamba mbu tososola otwala abasiripa Green Daddy yagamba tososola otwala abasiripa abayoboyobo abatambuza ebigere bonna omusajja omu yabuuza nti ku kyalo kyammwe tewaliyo balalu
abalalu baaliyo ne babuuza mwala wako nga ekyalo kituziza meeting okuteesa kwoyo omulalu ndinedda so abo toba babudde kimaking it clear green dad omiisa omulalu byebimu ekiddako kakati sooka otubuulire wagenze noota oluyimba baka abasajja lumbe walutadde obeesingira ku kitewanyumirwa walinga omwagala muko omusajja lumbe oluvannyuma nali manyi mukyala wange n'oluvannyuma lw'okizuula nti muka musajja amaanyi ganzigwamu omutima ne gumenyeka kwe kutuula wansi n'enkwata olupapula mpandiika oluyimba muko omusajja ki lumbe era lugamba nti ono yali mukwatemu yali mutungemu yali mucokolecokolemu yali mukangemu kiboko baali bamukuunamu yanyiigamu yaŋŋamba yakowa bbaawe mbu kisasi kimu yanswama nali nva mu lwaga engeri gye ndi mujagujagu twalya kava yantwala ewuwa kagali navuga namulaga obukolomoni bebi n'asiima nali nkyali mu kulaga bukodyo nyinimu mu kwefulukuta n'akonkona namuyita mu nkwawa katono nnaame yanguba swame katono oluba lukyame muko omusajja lumbe sikyaddira nze amaaso gamyuka muko omusajja lumbe yali anzise munnange byanswaza kakati ogenze n'ogamba nti yali mucokolecokolemu oluyimba olulabika luli based on a true story wamusanga mucokolecokolemu gwe wabitegeera otya yali mutungemu kiboko baali bamukoonamu yanyiigamu yaŋŋamba yakowa bbaawe mu kisasi kimu omuntu omucokolecokolemu tekitegeeza munno baba yagiraagira ne just eggaali bayitawo kko so bannange Opa Fambo n'eddoboozi ddungi amiina lwakuba muko omusajja oyo ebigambo by'omwogeddeko birabika tebiri right ng'ate yakuwoomera ate gambi gwe nakaabira nga bamuntutteko bamaze ne bamuntwalako munnange era aba yampoomera naye Opa Fambo engeri gy'oyimbamu ofaanana eddoboozi olifaananamu n'eryaziza Bafana like totya ekintu ekyo okuba nti Bafana takwataakingako okubanga oyonoona brand ye kati kankuddemu ebintu bibiri ekisooka Bafana ayimba bubi oba ayimba bulungi Bafana ayimba bulungi nnyo kakati onvunaana kuyimba bulungi anti agamba ekyokubiri nti nno Bafana yeyantereereka okuyimba yanjigiriza okukola ki okuyimba kati waba yanjigiriza okuyimba yala nyimbe nga saha anti obuzibu eddoboozi kati kankubuulire eddoboozi yeddungi walitwala naye ate kakati bali mu kukwata ne baka abasajja okitegeera oba toyonoona brandi kyogaba baakute Bafana baakute Omuyimbi Opa Fambo era muwandiise Omuyimbi Opa Fambo yakwatibwa muki mukikola bwe kiti ne bwe kiti so okuyimba okuwulikira mu ng'oli bangi nani nali mbaddeko ewange ne mpuli omuntu wankonkona nga ayita opa ne mpuli nga atayogedde nga gundi ng'ataani so okufaanagana kya bulijjo kati yakunvunaana kufaanana olinga ate tuli mu kifaananyi kya Mukama Katonda that is normal, that is human. Bwe manga mufaananamu kasita sikola bibye siri bibye gwe amaanyi olina mangi kale nga signing out obugambo bw'olina eri abalabi baffe abalabi baffe bakyali bange mwenna abawagizi bange famire yange mikwano gyange mwenna ambaagala nnyo mwebale kumbeererawo mwebale kungumiikiriza akaseera kano konna wensobeza banne mu nsonyiwa ndi muntu munnange siri kyuma sije mize jange mweyongere okuneesiga sije mize jange jasi munnange so yankuba buki bukubinga nange bannimbirimbi naye mbaagala nnyo mbaagalira ddala akayimba muko omusajja lumbe mukanoonyeeko subscribe to my YouTube channel mfollowinga wonna ku pages zange Opa Fambo official mugenda kanyumirwa muko omusajja lumbe mbiwuliddeko awo nendoza bano balina ensonga zaabwe buli omu yeetaaga wuliriza munne wala ne abantu ba mukwano kasi batandika okwerumaluma mwino tuula wansi ne musorting ensonga sijja gusalira oli simanyi Diana simanyiko mpisambi Jenkins simanyiko mpisambi nendoza bafunye obutakkaanya mu process so they need to sit together bakisortinga ne kivaawo ne okwerangira nga kungi ebiro baawo kuba kati buli omu alina obusungu ku munna ayagala kwemala kiruyi naye nga bannange Spice ne Jenkins mutuule ensonga ziveewo tukizigonjoole aye tugende mu maaso mwana ozabe batebeetonze buli omu teyetondedde munne biyinza kuggwerawa bijja kuggwa bubi nnyo kubanga teri lutalo luggwa bulungi nga tewali nteeseganya
ojja sanga ng'omu bamulabisizaamu nono nga bamulabisi kuba nawulidde simanyi oli olubuto masafu simanyi oli ekitegeera so mwesootinge tuleme kweswaza eriso saa tekunamira bantu yamaani okay